Precious Remy oba muyite Rapy ebibye bambi byandigwera maziga wuno bwino omukambwe ku musajja eyamusabye obufumbo binagwera wa tosetuka. Mbaniriza nnyo mikwano gyange mbebaze egyo ate egyo mubadde mukakalabya olunaku lwonna nammwe abakyaje kakalabya eyate munange mbagaliza birungi byerere naye nga manya nze omumbejja Aisha Nasula babuuzaako era omuweerezaawo wanujjukira nti wano ofunyawo amawulire gonna agagenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda n'amawanga gonna agatwetolodde era naye okusingira ddala ku baselebrities bo bonna era eriggwaawo eggulire butereevu mukwano gwange eryenkutuusaako wabula ng'ate ennaku ezimu tuba twogera ku nsonga zaffe naddala ffe ba hustlers ne tuwangana ku magezi mu nsonga ezimu ez'enjawulo n'olwekyo gwe yakanneeyungako mukwano gwange ye munange subscribe nga tojja kwejjusa kusaba we video eno thumbs up ate n'oluvannyuma ye ate munange tweyongereyo maaso wabula nga okuva ku macha in fact okuva eggulo kinajjukirwa nti congratulations ye munange ate yabadde abantu ku mimwa era nga bwetuyozayoza si mulala ye mukyalo no Precious Remy oba muyite Rapy era nga tukimanyi bulungi nti akola wali ku live wire ye ku Sparka TV munange vyeyo eyabakyala wabula munnange fenafena twabadde tumusanyukiddeko ng'amasanyu gatutta tugamba banaye congratulations Precious Remy olw'ensonga nti bambi nga vidiyo eyo w'ogiraba era ng'amawulire wenagakutuusizzaako edda nti bambi babadde bamusabye obufumbo omwami bambi yamusabye obufumbo omwami oyo ayitibwa Raymond era bambi fenafena ne tumusanyukirako ne tugamba bannange omukyala ono avudde ku mudaala gw'abadibye avudde ku mudaala gw'abanoonya kugamba avudde mu ttuluba lyabannakyeyombekedde bambi agenda kuyingira bufumbo era bambi fenafena tubadde basanyufu nnyo nnyini ddala n'ontantirwa ate munnange we tubadde tuliawo nga boom donizera nga akubuzeewo engambo ono Shira Donizera mwenna gwe mumanyi obulungi nga munnange ate taleeta amawulire munnange fennafenna gatukutudde tetubitegererako ddala wabula nga w'olaba ate ka vidiyo ako kenkuteereddeko essaawa eno munnange ate asoose nno okubawo posti era bw'atyo ng'alabula omukyalo ono ebigambo bye bibadde weebiti munange tubadde tukyaliawo ku congratulations Precious Remy oba muyite Rapy munange nga Shira Donizera agenda atukubirawo wali posti tulese nga bannaye fenna fenna tuwunze tetubitegererako ddala netugamba yiyi bannange ate kiki ekigenda maaso munange posti ebadde weki nga naye w'ogirabawo ku sikuriini yo nti bambi Remy don't marry that kagaye nkalinako obwino kagenda kutomeza just ask him do you know Donizera you will see how his eyes turn to red I was with this kagaye on my show in July 16th nga kabebera kalinga embuzi I asked him do you have a girlfriend mbu no era nekegana the whole night when the night ended we drove to his car house he has a little pipi so like obachi mbu like a child I said so been surprised okalabanga kali matala he loves fame sister otomedde always congratulations kayinza okuwa empapula notandikira awo but sente mie kagala fame nkamanye nyo let him come defend himself mpozi he changed in 2 months otherwise otomedde so munange byeyo ebadde post ya Shira Donizera era fenafena tubadde tukyaliawo nga tukyamagamaga tugamba yiyi oba bya social media oba kiki ekigenda maaso munange ate bwati era najja natuyiwamu post endala era nayo ebadde egamba bwe kiki nga tukyatangaliridde wetwebuza ki ekigenda maaso Donizera ate natuyiwamu posti endala ate eno yo ebadde egamba bweti nti third engagement Raymond on the bin mobi wa love this time around mami Catherine kusasira help a sister wali nateekawo Ash Remy ebyo bye bifaananyi nga w'obiraba nga kuliko Catherine kusasira kitegeezeera omwami ono y'omu Raymond ayina ato omuntu omulala gwe yali ava okubeera ng'ate akula ki asaba obufumbo so bambi nga Donizera agamba Catherine kusasira vayo ate munnange oyambe wano omuganda waffe kubanga ate munange gye byolekedde ayinza okutomera munnange nno tebiggwereddawo era tubadde tukyatangaliridde nga tugamba bannange kyo kikyo ekigenda maaso Donizera bw'ati ate nakomawo ne posti eyokusatu ng'amaze okuyiwawo posti ez'ebbiri z'ensoso okugamba yakomyewo naye neyokusatu era bw'atyo n'agamba nti information reaching on my desk that the first engagement lady is pregnant with Raymond's child
whom he dumped and went to Remy Wafe, wabula leero nkozi olugambo father. Nga kitegeeza nti munnange awo amaze okola ziri posti bangi nnyo bazze mu gundi yenga naye olaba screenshot ezo ngenda kubeera nzikuteerawo wali bulungi nnyo nga nzawudde so okubeera ng'ate ozisoma. Nti waliwo omukyala azze ng'ate agamba nti naye munnange ate akola ki ali lubuto olw'omukulu ono Raymond era ng'ono gwe yasuddewo bw'ati ate n'akola ki n'agenda ate ku Precious Serumi oba gwe kiyita Raypay ate bw'atyo naye n'amusaba obufumbo. So bannange tetumanyi wa gye bigenda kulabika ng'ate bigwera wabula nga si byangu nnakamu nnaka eddagala. Omwami gye gino emivuyo gyalimu eno engagement bagamba ya kusatu waliwo ne gwe yalese ng'ali lubuto ate bw'atyo kwe kujja ewa Precious Serumi. Bagamba nti omwami ono yekyasinga okwagala ye filimu kugamba kubeera mu butaala kubeera n'abaselebrities wabula nga mukwano gwange kiki ekigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda kiki ekigenda maaso ku baselebrities baffe wabula nze ng'omu mukwano gwange ngenda kubeera ng'ate ngamba bwenti webiba nga ddala bituufu ng'omwami ono alimuze nga kwegamba zeze embeera ze kuba bagaayi bane eno weebati babikoze nnyo baselebrities waliwo omukyala ono bamuyita Sharita Mutawo yali aweereza emikolo n'embaga twamuyirako lumu ku mwasu z'emutyanga naye anyumya story ye kwegamba afunye nnyo bambi abasajja ab'engeri ye n'abaagala okubeera nga te bakola kibamuzanyira ku baselebrities bangi bambi abavubuka babeera eyo ne babeera nga olw'okuba baagala okubeera mu butaala ne baagala okubeera nga te bakola kibabazanyirako so wakibanga kyekimu nga it's the same case with Precious Remy nze nsaba Katonda abeere ng'ate amugula amaaso kwegamba muwe okutegeera okwo asobole okwawula omusajja ono ddala bituufu then waba omusajja nga yakyuka kuba munnange abantu bakyuka ayinza okutagalatagala yonna n'atagala n'akola emivuyo gye naye munnange n'akufuna n'okola kino omukyuse era n'atereera wabanga gayi yakyuka then ekyo kye kisinga obulungi kuba ffe munnange wano tetulina gwe twagaliza kibi buli omuntu mwagaliza kubeera ng'akola ki ali mu ssanyu yadde ate n'afunye obuzibu naye tuba tujja kukola ki tuba tujja vayo tumwogereko naye tuba tetumuvuma tuba tetumuweebula wabula munnange tuba twogerako n'abalala ate bakole ki basobole okubeera nga bayigira mu nsobi omuntu oyo gy'aba akoze basobole okubeera ng'ate bajja ewala wabula tuba tetwogera ku muntu oyo nti oba tumuswaze tumuweebule nno. So omukyala omusajja ono wabanga yakyuka bambi ffe tubaagaliza mirembe wabula nga waba teyakyuka bannange tusaba Katonda asasire Precious Remy kino akibuukemu nga bukyali nga tebinnagenda wala sinakindi ng'oboolyawo amuzaddemu n'abaana oba nga n'embaga bagigenzeemu teri kiruma nakwawukana na muntu nga n'embaga mumaze ogikola tisiko mwawukana bino after engagement mwawukana it is very okay naye mumaze n'embaga buli omu kwegamba buli omu abalabye mukoze embaga eyakabi ati after some time ni mwawukana olw'okuba wafuna omuntu omufere so bannange bwe tusaba Katonda bambi abeere mu zino ensonga wabula nga si byangu n'akamu naka eddagala naye nga abasajja bambi basusizza nnyo omuze guno gw'okwagala okubeera nga ate bakola ki baagala okubeera nga balinnyira ku bannaabwe amaddaala awulira nti celebrity bw'ati ye n'agamba kamulumbe kwegamba n'abeerawo ng'azannyira ku bantu abazannyirako abazannyirako ono n'amusaba obufumbo n'amuleka ono n'amufunisa olubuto n'amuleka ono n'amukola bino n'amuleka awo olw'okuba munnange akola ki gaayi aba alabika nga aba awulira ng'akola ki ngalabika bulungi wabula nga katusuubire nti munnange bino ebigenda maaso mazima naye nga nawe w'olaba bu vidiyo bw'osobola okubeera ng'ate okola ki obujaji nga ye Don Zera we yamaze ziri postize bw'ati ate yakomyewo na vidiyo nga naye w'ogirabaawo ng'era eraga bulungi nti omuvubuka oyo oba omusajja oyo alina mukwano gwabwe ate era gwe yakola ki gwe yasabako ku bufumbo gye buvuddeko. Ate era tubadde tukyaliawo mu inbox ye omulala n'agendamu ng'ate yagamba nti yamulese n'olubuto so bannange bintu bino si byangu that's why ebiseera ebisinga abantu tebaagala kulaga basajja baabwe public oba bakyala baabwe naye ate ebiseera ebisinga w'okikola ate ozuula amazima kyoba olyawo oyinza okuba obadde n'omusajja ng'olowooza munnange omuliko wekka ng'akulimbalimba naye ate munnange w'ofuna chance eyo n'omuteeka mu public abantu ne bamulaba ate munnange ekyo nakyo erudda kikutaasa yadde ate nakyo kibi ebiseera ebimu ti ate w'omulaga public ate n'omuti n'otijja nnyo ate munnange we mutabuka gwagenda okuswala kuba abantu bo bagenda sigala bakubuuza gundi aliwa kwegamba bikumaleko emirembe so nakyo kirimu ekirungi n'ekibi naye ng'ate ekirungi kyakyo tisenga omuntu omugjayo n'omulaga mu public oba ogjayo mukitalawo oba mwami wo
n'omulaga mu public abantu ne bamulaba omunamu muzuulira oli ogendo laba avaayo nze yandika n'omwana ono avaayo nze yanfero n'avaayo nze yankola bwati ne bwati so bannange ebintu bino ebya relationship bakwano bange si byangu n'akamu n'akeddagala tulina okubeera abeegendereza ennyo obw'ekika ekyagulo bwa kati abantu bangi nnyo bayingira mu relationship naye nga bo babalansawo si baami si basajja luli twali tumanyi nti no bakyala bokka be bakula naye si bo kati n'abaami ajja n'akuwa n'omukyala nga manyi omukyala alina ssente era nga yezaamubalako period era n'abeerawo nga ye ogugo gwa kukwana bakyala balinamu nga kyababalako kimu ssente ne babasuula mukwano bakazi batu ne bababbako ssente ensonga lwaki nze ngamba omukyala yenna ali eyo bambi manya value yo beera mukyala amanyi kikyoli bananga bakyala tuliwo kuweebwa that is the truth and it's the fact era gwe omukyala lyeyongoloza gw'olina okukolerera omusajja oli bubi nnyo fe abakyala tuliwo kuweebwa however sagala munfune bubi woba nfunye omwami wo ng'okola naye akola mulina okukwatagana ne muzimba future yammwe agali awamu geegaluma ennyama obumu geemaanyi wemba mwagala future ngumu wegatte n'omwami wo naye kisinzira wegasse namwami ki sibagamba bano abantu be musanga oli omufunidde ku Facebook n'akunyumiza nga wendi mukola kino na kino nawe n'otandika kukwata ssente nga w'omuweereza that's not what I'm meaning kyentegeeza ofunye omwami wo mubaddewo mwenna mu mbeera ate naye akulaze nti afaayo omukyala omwami oyo yalina okulaga nti he's responsible enough si gwe kutandika olwo omukyala gwe nali mpuliriza nga awo ng'akaaba amaziga nga yabadde funding a relationship omusajja tagenda kuwa kitiibwa gwe jalowooza nti nno okikola omusanyuse naye ye abajja kulaba nga gwe like amwegulako ennyo atalina oba kwegamba oba eyaddiba oba kugamba omuntu wali awo atategeerekeka omukyala amanya value y'omukwano gwange omusajja wakeera ku makya n'akukwana alina omumanya obuvunanyizibwa bwe waba tabumanyi oyo omusajja tomwetaaga omusajja alina na gwe weetaaga mu bulamu bwo alina okubeera nga manyi obuvunanyizibwa bwe si gwe okubeera musajja waka okugyako nga munnange mwe kalikya yammwe bw'etyo naye waba oli muganda nga nze ayogera si gwe musajja waka mukwano gwange omusajja alina okumanya obuvunanyizibwa bwe naye gwe omukyala buli gy'onaakoma okubeera nga like oyitawo nnyo w'olina okukoma n'oyagala okole kino n'oyagala okole kiri wakafuna omusajja wiiki emu wiiki bbiri otandise muweereza ssente amangu ago kugamba buli kimu okimukwasiza omulagiridde ebintu bye byonna byonna gye biri mmwe mwereetera okubabba mikwano gyange naye ng'ebintu bya relationship bakwano bange si byangu weetaaga okubeera nga weesabira first of all weetaaga okubeera omwegendereza weetaaga okubeera nga weekenenya every step partner gy'ateekinga weetaaga okubeera nga weebuuza ebibuuzo partner oyo olina okubeera nga weegendereza nnyo byakunyumiza byakola okitegeera emboozi ze zaakunyumiza olina okubeera nga omwegendereza bannaye tetulina nnyo kwefula batategeera mu zi relationships ensonga lwaki abantu batubba ensonga lwaki people take advantage of us nakulaba gwe ng'olinga atategeera olinga ddofe kwegamba n'omwemaliramu nnyo ye talina nakimu kyasobola kukolera naye gwe n'omulaga nti w'oli nnyo oli available nnyo bannaye ebintu ebyo bibi guys muyige engeri gye mulina okubeera mu relationship ojja kusobola okutegeera omuntu omuyayaza okuzanyirako ojja mutegeera mangu obuuke okujjako ng'oli ataddemu amagezi mangi nnyo nga mutuufu naawe ogenda tula wansi ogambe naye ono nno mubutuufu anzibye naye ataddemu amagezi mangi nga mubutuufu naawe ojja laba nga abadde so calculative naye bannanga abantu babbidde nnyo bannaabwe mu bintu eby'ekisiru nga naawe ogenda biwulira okwate ku mmwogambe naye bannaye tuli ku ki wano so bannanga abakyala twegendereze nga tuli mu relationship nze kyensaba ate n'ekirala togaana kuwabulwa abangi we basonga olwo ne wekyabikira gwe weebuze nti no lwaki wennalaze omusajja wange public abantu nga bameka baavuddeyo nga bonna bangamba nti omusajja oyo alibwa ati bonna tebanjagaliza si kirungi kuwuliriza bigambo naye ate ewali omukka gwe manya nti nno tewabulawo muliro tula wansi ogambe lwaki waayi tobitwekinga nnyo like nti oba bituufu naye tandika okukola investigation zo tandika okugwenga gwe okunoonyereza olabe ddala ki ekituufu ojja kumanya ekituufu naye ng'abantu bonna 20 tebasobola kubeera ng'omuntu oyo baamukyawa kwe kumwogerera nno tekisoboka ekyo era wateekwa okubeerawo ekikyamu so bannange byebyo ebigenda mu maaso mu zi relationships si byangu ate obufumbo bwatabusebuna era gwalina gw'olina nga munnange muli bulungi alhamdulillah
munyweze oyo gw'oli na towanka wanka kubanga munaye gw'ojja ogwako ye nawe ojja kwewonya ogambe mu nsi nga muli abantu so oba olina omuntu wo kwegamba li honesty kwegamba buli kimu mbadde mutambuza bulungi ensonga zammwe muli buli omu ali responsible amanyi obuvunaanyizibwabwe nywera tuula kakkana wonesamu embeera ey'okuwanka wanka olw'okubona kukwanya kubi obusente akoze atya emunange egyo gy'okomoggwa mu buzibu kubanga tomanyi ayinza okuteekamu miliyoni bbiri ng'akubalamu kkumi be babasajja b'ennaku zino akuteekamu miliyoni bbiri ng'akubalamu kkumi so olina okubeera ng'oli vigilant olina okubeera ng'olowooza ng'olengerera wala nga sigwa omuntu alengerera wano okumpi nga teweefudde ddofe mu relationship olina okubuuza ebibuuzo olina okwegendereza buli step patana wo gy'ateekenga munange nno w'ojja okuwangula otherwise ebintu bya relationship byo si byangu ba celebrities bino bibatuuseeko nyondoza namwe mulina be mumanyi zisagala kumenya wano mannya gaabwe nti ono nonoono naye mulina be mumanyi okitegeera mulina be mumanyi nga bino bibatuuseeko abasajja babazannyirako nnyo ba celebrities bano lwansonga abasajja abamu baba baagala balinnyirako madaala okitegeera so bambi baendinzaapo nga bambi baboononedde obulamu baboononedde amannya ebintu ebitali birungi n'akamu n'akeddagala nze mukwano gwange ampuliriza nga wenna agamba nti wano tuliwo okubeera nga ate tuwabulaŋŋana ensobi abalala ze bakoze ffe tuzeewale tuziyigireko tuzeewale otherwise bannanga abantu bakabye ennyo amaziga ne tubikowa so its high time buli omu aleete solution kwegamba tugatte obwongo tulabe kiki bineno tugenda kubeera nga ate ffe tubiwona tutya tubivuunuka tutya kubanga bwe bulamu munnange bwe tuyitamu leero ono yayinza okuba yakiyitamu enkya tomanya nti yeggwe naye wofuna wano ku magezi n'ogamba okay ninakikola weba tinaawe omanya naye nga all in all baganda bange ngamba sibula mubeere begendeza mu relationship ebintu si byangu omuntu oyo akukwanye omumanyi kyenka kanaki nga tonnatandika kuyiwawo omubiri nammwe abaami baba basogera na bakyala bokka wabula nammwe abaami mubeere beegendereza oli omukyala ogenda mukwana naye nga muyaaye muzibu akubbe togenda kuddamu mmulabako ebituuka ku bakyala n'abaami bwebatuuka ku lwakuba nti bo bambi tebakuba nnyo nduulu naye nga bambi tubeere beegendereza mikwano gyange sigadde nze omumbe gya Aisha Nassolo mubeere bulungi munnange bya Precious Remy byebyo katumusabire busabizi bibe nga eitha si bituufu oba kale ng'omusajja yakyuka waaba ng'omusajja bwakyo muyaaye nze nsaba kimu Katonda amuzibula amaaso baawukane nga tebannagenda wala nze kyemusabira Precious Remy its better n'oyawukana n'omuntu abantu ne boogera naye ng'ate owonya ebisinga obungi obuliawo ebizibu bye wandiguddemu ne we baawukana kati yadde engagement zaabaddewo na biki nno yes abantu bajja kwogera kuba boti boogera tebakoowa naye oba owonye oba owonye ate okusinga nga mugenze ne mukwanjula mugenze ne mu mbaga obuliawo akuzaddemu n'abaana nze ngamba that is worse ne we baawukana wano ng'omusajja oyo ddala nga zeze embeera zeze ngamba that is better mikwano gyange musule bulungi mbagala nnyo mbagalira ddala nkusaba liking video eno woba ojagadde nkusaba osharinge woba ojagadde ate mukwano gwange nkusaba osubscribing gwatannaba wano tufunirewo amawulire gonna gagenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda kwa celebrities baffe ate naabo abali munnange wabweru w'eggwanga ate era tubeeramu n'ennaku kati nga eno audio gy'owuliriza essaawa eno ng'ate tulinga like tulinga abasoma amawulire tulinga aboogera ku bibaddewo naye ate nga naffe wetuwaŋŋana ku magezi era ngenda kusaba embeera eno naawe mu comments obeeko mukwano gwange kyoyongerezaako tomanya tuyinza okuba twogera ku Precious Remy naye ngaate waliwo n'omulala mukwano gwaffe atuwuliriza essaawa eno naye nga naye yeena embeera gy'atuddemu nga bambi yeetaaga omuntu amuwa ku magezi naye nga tagalaba kale munnange n'olwekyo tomukotyogera mukwano gwange beerako nekyoyogerako ku bineno ate bye mbadde njogerako ku mbeera Precious Remy essaawa eno gy'ayita mugenda kusaba tomuvuma tomwogerera tomukuddalira wabula nkusaba owe buwi magezi na kwegamba abantu bino bayinza kubeera ng'ate babiwona batya babivuunuka batya abiguddemu ayinza kubeera ng'embeera eyo agivaamu atya atanagigwamu omuwamagezi ki kyekyo mukwano gwange kyenkusaba toseetuka mbagaliza ekiro ekirungi ate olunaku lw'enkya ngenda kubeera ate nkuleetera gonna gonna aganaaba gagenze mmaaso n'okubeera ng'ate gatuukawo nkumira takumi na mpeera mubeere bulungi mweraba.